tutambula kuliko ekigere ekisooka ng'onaalutandika olina okwesibirira ne weeteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe kisobola. Kolikayo nnyo mukuumulamu okwo tukyeyongerayo ne puroguramu yo naawe osobola mwomanyira byonna bye weetaaga okumanya naddala mu bulamu bw'omuntu n'ebyo by'olina okukola okulaba nga naawe weebeezaawo. Kale tukyeyongerayo director. Olina ekintu kyoyogeddeko nti ne bw'oba nga bw'oba olina bizinensi yo sente eziva mu bizinensi eyo zireke zibeerere ddala. Ekyo kitegeeza ki? Kitegeeza nti no bw'obanga esente za bizinensi ezo n'ozikwata nga tinaba kumalira mulimu gwazo n'oziteeka mu bizinensi endala, bizinensi endi gy'ojja mu sente ejja kugotaana ate n'eri nayo ekole ki egotaane kubanga sente zitambuza eri ziva mu eno ate byonna byombi bikole ki bife. Kyebadde ngamba nti singa oyagala bizinensi yokubiri linda period ya bizinensi esooka eweddewo neno ojja mu sente esigaddewo kati ngamba essomero nze sijja kujja mu ggwanga tugenda mu myezi 3 sijja kukwata sente z'essomero zijje mu ssomero nga tunaba kuwumula ziteeke mu birala. Nina kulinda myezi 3 eyo eggwewo nga buli omu yenna mukali nga basomesa abaana bafunye ebyagala ekulozinze nene sigaddewo ezo zenkwata neteeka mu bizinensi endala. Esigala nga etambula bulungi naye ejja kutambula kubanga sente ziteekamu zeyimirira zifiseewo kwene ebizinensi endala. Kati ekyo bw'oba tokikola mirimu emirala ki gy'okola gy'ojjamu ensimbi ezirabirira abantu? Singa nti kikoze ekyo ofaire kyengamba nti ng'ojja mu sente n'oziteeka walala kati nga nze nyina fa mu kyalo nyina nkoko mu kyalo kati ekyengambye nti kati nzijjamu sente ezo niziteekamu nga tambe ekoze ki eweddewo. Ogambye olina faamu n'enkoko. Bizinensi y'enkoko etambula eti? Etambula mpolampola ennaku zino ebintu byayonekamu naye okusooka yali etambula bulungi. Yali etambula bulungi nyina enkoko 2,000 mu kyalo eyo kujja ku emyezi ennyama yali etambula bulungi nga enkoko zifa. Ate n'okulima ndima nnyo eka 50 20 bwentyo kujjako nafunamu loosi myezi mwaka guwedde guli nalima kasooli zali ika 3 naye zonna zamera bulungi naye ebbeeyi yali wansi nnyo kasooli nimulekaawo n'afiira bwereere. Abantu abasinga batya okutandika naddala bizinesi gwawulira otya ekinyegenyege okulaba nti otandikawo okulima n'okuba nti oteekawo enkoko ate era wafuna ne roosi osigala okyakola? Yafunamu loosi nimpeya kati nimala mwaka gumu nga sikola kubanga nga eroosi yenyingidde nnyo kati nga kubanga nyaluzinga sente nyingi nnyo naye sitiri kati omwaka guno nzizeemu kasooli ndima nnyo kasooli n'ebijanjaalo byendima nnyo then kasooli oli ngambye tinga yafa nnyo nyamuteeka mu nkoko naye kyali ekigendererwa yali okutunda n'okukola ku ssomero. Naye nyalaba nti nongere twabisomanga luli nti obulimi si bintu byobezengerako nnyo kubanga saawa zino tugula kasooli ebbeeyi yawaguluko naye abantu bangi bajja muyingiramu kubanga kasooli alikola ki alinnye bajja muyingiramu nnyo kati sizoni ejja kasooli ake bbeeyi kati banaka bbeeyi bangi bamuveeko. Tulina kukkiriza nti no byobulimi byonna nti bbeeyi eka oluusi ekola ki erinnya eyo mbulamu bw'omuntu mu kulima alina kikkiriza nti bbeeyi y'ebirime eyinza kukka ate erinnye kisinziira ku bungi bwabyo. Naye Abannayuganda bangi ekyo twakimanyi bo bagala bbeeyi ya kasooli ebeere bbeeyi emu bbeeyi y'ebinyeebwa ebeere bbeeyi emu katugambe nti bbeeyi y'ebirime byonna ebeeremu ekyo kizibu nnyo kubanga wasomako kiba kizibu nnyo nti bbeeyi y'ebirime kubeera kyekimu tesobola kubeera kyekimu. Okyogeddeko ekyokusoma waliwo omuntu ali mu kyalo ye nga alima bulimi nga tamanyi nti oba eno sizoni eba bweti kubanga kati embeera yakyuka omusana gwakira gwatayakiranga enkuba etonnya mu biseera byotabisuubira kati ye alowooza eki era akole ki? Kati naffe bwendimamu ebisizoni zakyuka kati zakyuka olina kugenda n'embeera bwetambula naye bw'olemerawo ku kiri oba osigadde mabega ojja kufuna loosi zitiridde. Abantu abasinga bagaa nti wali butale bwa birime. Butale bungi nnyo bwebirime kati ffe bwanga bimaze kulima ewaffe limira kigumba gye ndimira abantu bava Kampala ne bagula kasooli bamutwala bamugula ne bamutwala ekikulu quality y'ekirime kyo
quality ya efanane etya abantu bangi kati nga kanze kasoli abantu bangi bagenda bamulima babanga bamulimye bamutekamu bamutabula mu ttaka bamutabula mu ki kati abatononyo bajja mugula naye kasoli wobanga mutadde omwanise kujini ku tundubale omwanise ku yenanyirira abantu bajja mwetanira kati kye kiriwo ntingu omutindo gw'ekintu kyolima gwina kubeera nga omulungi ofune abaguzi naye banga si bulungi bantu tubajja kufuna abaguzi kasoli ono yeetagisa ki okumulima okumulima si kyamanyi nga nandyagadde okumutandika okumulima si kyamanyi nnyo ekisooka olina kuba n'ettaka olina kuba n'ettaka nena abakozi kubanga kati tulikozesa abakozi 10 ababeera mu emirimu nekozesa n'ente ne tractor tractor sina tractor ngera yanga naye mpangisa upangisa naye atawo kati oba ontutte muntu atayina ku ssente empitirivu akitegeeza nze atayina ezo basisobola kulima olina kulima kati kangeze bwanga olina ttaka nga oyagala kulima olina ika nga 2-3 still olima okulima n'emikono si kirungi kubanga kitwala bbanga liwanvu naddala ekirungi wakiri bwanga olina kusente ntonotono okolese ente nazo zirima kubanga olunaku lumu ente zirima ika nga 3 ente zirimanga ika nga 3 so wakiri okolese ente naye singa nkumbi omukono ente zino ezaffe eza bulijjo tulina ente ezirima mu luzungu bazita ox oba mu oxen zibeera nti enumi enene bazitwininga kuva buto bwazo zibeera z'okulima bizinesi y'enkoko eno eri etya bizinesi y'enkoko etyandibadde embi ngenge kugambyemu kati tulinawo muzungu waffe tulinawo muzungu naye alina poultry ate alina nkoko nyingi alina nkoko nga 40 oyo katale kendoza abantu batena nnyo jindize bayitana nnyo majige ate gaffe bakoleti bagaleka kati gaffe tugatambuza mu maduuka naye siri gagenda tone kyokukola ina kwa ngeja gambyemu ina kwa muki mugumikiriza kyona kyokukola bera mugumikiriza enkoko zino tezeetaagisa wantu wanene si wanene nnyo kyetaaga abantu watonotono katugaze obanga olinawo nga jindi plotting 100 by 100 eyimala obanga oya kufuna enkoko nyingi muntu ki gwewenyumirizamu gwanga nze muntu gwenyumirizamu kisooka is president Museveni bwendaba bujajjava bwendaba jjava nange olunaku lumu kola kituukayo n'omulala gwemanga ndaba nga nyegomba oyo nyegomba nyo katuma nyamulira story ze katuma ono wa sports center nyamulira mu story ye mwagala nnyo omuntu bw'aba avudde wano n'agamba nti nkutwala wakatuma muwayemu oyinza kuwulira oti mpulira bulungi kubanga mbadde nga muntu nyamulira nga mpulira story ze ngeri gyavaamu bwenjagala mbeere nga ye mugumikiriza ampulira bulungi akati lwaki bw'obadde nga otambuza obulamu bwo togambye nti afazaali nange kankolewo ku kintu katumwa kye yakola ve mu bino ebyokusomesa nange nkole ebirala buli omu katonda amuwa kyeyajja kukola ekikulu kuyigiriranga nawo magezi nti kyeyakola yakikola atya nawe kyeyakola kiri okikola ngere yakikolamu wadde nga mulina fields yanjawulo nawe nosobola okuba nti oyitimuka tukyeyongerayo ne programu yo nawe osobola director agambye nti yegomba omwami katumwa ku story gyayaliko n'okuba nti atuuse watuuka era nga olunaku lumu yegomba okumusinkana basobole okuba nti nobawayamu ekyo nno kirooto kyamaanyi okuba nti olina omuntu gwe weegomba ate nga nebyakola obiyegomba nawe gye yayita ekintu ekyo kikulu mu bulamu bw'ensi tukyeyongerayo ne director kakati omulabi waffe omulungi wa Delta TV ayagala okumanya mutuufu nga naye ayagala okutuuka wooli wandimugambyeyo kigambo ki ekiyinza omusikiriza n'omuwa amaanyi omulabi wa Delta TV kembadde mugamba nti ngu ekikulu nnyo obugumikiriza kintu se gyendi obugumikiriza nze obukulu bwange njakola nti ngu njagala okubeera mugumikiriza kyendera kyenkola n'abasomesa bange bonna bwe mbalina nabo mbagamba ozze wano ku Perusia beera mugumikiriza ojja kufuna kyonna kyofunye ate abangi nnyo bangi nnyo abasomesa bange ku ekyo kyonna kibangamba ekyo ajja mu ofisi n'angamba idimasa wangamba kituufu mbeere mugumikiriza nali mugumikiriza kati nze okubuulira nfunye ploti ndi mu kuzimba nakiki abagumikiriza abakozi obayisa otya abakozi mbayisa nga banange mbayisa bulungi mbeera nabo mu myaka mingi sirina mukozi gwe mbaze naye nga akola bulungi namala obbanga litono nnyo naye abangi bamalawo myaka 5 ogenda waggulu abantu abamu bateroga nti okulwa ennyo mu kifo ne bambeera mbi lwakuba nti tolina woolaga
si ekyo eyo jaseberango ebera njogera kujja ko kyandi gambi tingu singa mutabera mu kifo banga luwanvu ayinza productivity ye ayinza kendeera ekyo nkistadinga nnyo ekistadinga nnyo bunda banga musomesa bwanga tulidde naye nga productivity ekka muita ninjogera naye obusi nimuteka ku refresher course bamutekeme ekipya kinamuyamba ayiye kinamuyamba naye nga simutadde wasimugobye waliwo omwami gwe nali njogeramuko naye naŋŋamba nti buli lwobanga omukozi wo toyina mbeera gy'omuyisaamu bulungi ku mulimu kisoboka naawe okuba nti bizinesi yo egwa ekituufu kubanga abasinga nnyo bizinesi sigamba nti gwe nga munyini bizinesi ojja gitambuza nga muntu omu ogitambuza ku bantu bangi kati katugeze nga abasomesa bano singa omusomesa omuyisa bubi musomesa yabeera mu kilasi yabeera mu kilasi yabeera n'abaana singa omuyisa bubi ayinza kutulugunya abaana ayinza kutasomesa ate obanga tulugunya abaana bano baddayo waka ne babulira abazadde baabwe abaana n'obajja n'obatwala bizinesi egudde bwobanga tasomeseza bulungi mwana ajja kuddayo nga asomye tumusomye ebizinesi egudde kati yembeera omuntu yenna gwokozesa olina omuyisa bulungi embeera enyungi kifaanana nga awusigalo bwomuyisa bubi bwolina omuyisa bubi ayisa mwana bubi mu letaano ye aba yesasuza kubanga talina ngeri yakusasuzamu ng'omuntu mukulu ndosa ekirowoozo kyo omuntu yenna akozesa omukozi yandibadde nga omukozi amutwala nga ekyamakulu gyali naddala mu bizinensi ye yamukolera ssente yamuleetera bakasitoma ate era yasobola okubagoba n'olwekyo n'abakozesa beetaaga okwekuba mu mitima bamanye be bakozesa bawulira batya ate bizinensi yo eyinza n'okugwa olw'ensonga nti oyo omukozesa tomulaze mukwano ate tomuwadde kyayagala nebyemwateesa osanga nga tobikoze bulungi tukyeyongerayo ne director omuntu yenna nga abadde agamba nti nze sisobola kukola busomesa oba sisobola kukola mulimu gwa busomesa ate era n'essomero ndityo ditandika abazadde ngenda bajjawa abanandeetera abaana omuwa amagezi ki afune buvumu ki era abugjewa ekisooka muti yenna okukola busomesa kuba abantu bagamba nga tujja kukola busomesa kati batugere nana asomesa abaana baffe abazzukulu baffe nana abasomesa singa bagamba nti sijja kuba musomesa abantu bona nga tujja kuba basomesa abasomesa tunabajja bweru tunabajjawa tulina kukkiriza kiki kituli ate teri ggwanga lyonna tigamba nti abasomesa bafuna sente z'amaanyi nnyo bagagga abavunda abasomesa bonna sente zazibeera ntono kubanga babeera bangi kyobalaba nga sente zaabwe ntono kubanga saawa zino abasomesa banoonya mirimu nze buli holiday nfuna abasomesa batakamu 2 nga banoonya mirimu kulwaki kitegeeza bangi nnyo kati bogamba nti nga bawe sente nyingi ng'ofune sente nyingi kijja kuba kizibu nnyo so abo bonna bandibadde kuba abasomesa babeere busomesa tomanyi kubanga katonda yakola ki yagaba zikiyo eyinza kubanga eri musomesa nofuna musomesa ate n'okugulawo somero oyinza kubanga osooka obeere musomesa oyige engeri amasomero gakola ki bagalaningamu tujja kuvaamu ku college otandika essomero amasomero ago tigatera nnyo okuwangaala naye agawangaala ge gano muntu asose n'abeera musomesa wabadde musomesa ayize engeri essomero baliddukanya batya bayiga bamanya kuyiga naye nakola ki ateekako lirye kibeera kyangu nnyo omulabe wa Delta TV nyanziza nnyo kumpuliriza nokundaba ku mpewo eno mbadde njagala kubasibula mukole bengambi njogeddeko ebyonna ekikulu nnyo obugumiikiriza mu kintu kyonna kyotukola kobe bizinesi yonna gyokola yonna beera mugumiikiriza ojja kutuuka kyoyagala kyonna mpozi katono nnyo mbadde nina kyeneerabidde omuntu akola obusomesa ayinamu kiri ekirowoozo nti olunaku bwe lunaakya lumu nenva mu busomesa nenkola omulimu omulala nyinza gukola ntya oba nyinza gutambuza ntya ng'ate nina experience yange y'obusomesa katono nnyo awo ndowooza kibeera kizibu nnyo omuntu bwabanga avudde mu busomesa n'agamba atambuze kirekerala kibeera kubanga aluddemu mu experience mu busomesa kujjako nga ali mu social services kati nga bano ebitongole byanakewa byagala nnyo basomesa kubanga abasomesa babeerawo mu bantu kujjako ogwo naye ebirala kibeera bizibu nnyo omusomesa yandiyisiza bulungi mu bantu musomesa talya nga atambula nga takubye ekikalumu uwe musomesa tayita abantu nga tababuziza oyo musomesa mulinayo ng'ovudde mu
amagezi ag'ekibiina mulinayo bwe mutuula ne mwebuulirira engeri gye mulina okutambulamu ng'abasomesa tulina organization yaffe association y'abasomesa abagita private association of teachers tugenda lutuula oluusi babanga aliokizibu kati alikimalinya erabidde kati saawa zino ekitulya nnyo abaana baffe baana amasomero gangi twakola bulungi abokulaba TV baana bangi balaba TV babeerawo mpaka saa mukaaga z'ekiro saa musanvu no it affects n'okola kwabwe mu class kubeera affected abokulaba nnyo TV kati kikuba nnyo mutwe tuli mu kutuula tunakyola amagezi ki abaana baffe nga tebakyakola bulungi TV nga zibatute nnyo kati ekyo tuli mu meeting n'abasomesa banaffe tulabe amagezi ganasala tuwulira abazadde baffe ekyo banakijjabo batya kubanga ebiseera bingi ffe twasomera twalabanga nnyo TV nga enaku zino naye baana b'enaku zino TV zibatute ebbanga balaba TV kutuuka ekiro saa musanvu abazadde bebaka nga baleka baana nga balaba TV ekibi nnyo kati tuli mu kutuula tulabe tusale empenda tunakisalira amagezi ki kituufu nnyo omuzadde asobola okwebaka ng'omwana we akyalaba TV n'amuleka kitegeeza nti ekyo kirina kyekikosa ku mwana oyo kubanga ku TV abantu abasinga batugamba nti omwana ku TV naddala katyons asobola okuyigirako oluzungu asobola okumanya engeri gye balina okweyisaamu naye ate bw'ogamba nti TV erina engeri gy'emukosaamu ku bwongo bwe kati TV eni kyekusa mu bwangu mwana yenna bagirabira bbanga liwanvu kati for instance mwana avudde saawa 2 ng'alaba TV mpaka saa 7 kati ejja mukusa bwongo bwe ate byalaba si bibi byakatundu babivaako bategeera nebabivaako bagenda bino obushopshop obeera ku TV obwo katubagala mama atula wali naye atula wali nalaba mama bakwanagana neyebaka naye namuleka ng'atudde ng'alaba kati ennaku zino ensira zino aliwo eno madibala kati oli mwana yenna jayogerako nobogenda mu baby class nobuuza mwana kugamba madibala kakitegeeza katundu bakola ki bazivaako bamuvaako kati talina makulu balabanga motoka eyogera etya ensolo eyogera etya kati amagezi gabayingiramu kubanga balaba katundu motoka eyogera ki kati nabo babivaako ebyo bali bino busofu bw'abantu bakulu kakati ekiteeso ekyo mulowooza munayambibwa mwe munakiteesaako ne mukireeta mu lujjudde abazadde ne bakitegeera amateeka agamu oluusi tegatera ku mwe mugenda kikola mutera mwayiyiza mutya munabanga maze okukyama tujja kukubiriza nnyo bazadde tubayigirize kulwaki baana baleme kubeekiriza kulaba TV ebbanga liwanvu wakiri mwana ebbanga lisukirire libeere emyaka nga 3 oba 7 emu awo naye esaawa emu naye ebeera mpanvu bw'oba ostadinga bakugamba aba TV mutugamba ti ngu parental guide nti parental guide kitegeeza nti omuzadde asanidde kulaba nti omwana ono TV gyanalaba ebyalaba bimusanidde oba tebimusanidde bbanga kiri yanabira ku TV ebyo byonna tulina kubyogerako n'abazadde baffe bajja kitegeera ennaku zino bw'okuba ku mwana poliisi ekutwala kaguddeyo kakati mwagala nakugjawo ddembe lyabwe lyakulaba TV era ekyo kigenda kutwala bbanga ki nga mukiteesaako tujja kusomesa abazadde naye ebbanga lyokulaba TV si kibi nti kulaba TV kulijjawo ebbanga libalirabirako TV lirikendeere abazadde bali moderatinge sikulaba ng'egyalabyemu kuva ku makya paka alabe TV kati for instance nga Saturday abazadde bangi babeera kumukola naye mwana asigala waka alaba TV kuva ku makya mpaka ekiro kati mwana kubamu kifaananyi kusomera mamuwaddewo omwaka okumawo nga tamukoze naye abadde ku TV kati gwe kubamu kifaananyi amagezi anabeera nakye mu bwongo bwe kubanga alabye TV kuva ku saa 3 ng'alaba TV kuva ku makya mpaka ekiro omulabi waffe mulungi owa Delta TV tukyali mu programu yo nawe osobola era nga tugenda kuba nga tukomekereza essaawa yaffe eno mpozi omugenyi waffe katusuleyo akagambo kamu kokka tumanye naffe bwe tuyina okwekyekinga naddala abazadde ku baana baffe betusomesa naddala nga bali wakaddembe tubawadde lingi oba twetagisa okukendeeza mu kubasobola okukwata ebyekibiina kuba bye bigenda batwala mu maaso kale omulabi waffe musiibu mulabi wa Delta TV kusiibula ne kugamba sigala ku Delta TV ng'ogiraba TV nungi mwebale kumpuliriza nokundaba mwebale ddala tugenda kubanga tukusiibulira wano tukuleke weyongerayo n'amasokolomo naye teweerabya nti ne ku Sandejja nja kuba nkuleetera omugenyi omulala era tuteese ku nsonga nyingi nga bw'omanyi programu yaffe naawe osobola tutabika kasavu kanyama mbadde Gloria Namayanja mbagaliza ekiro ekirungi mweraba buli lugendo lwe tutambula kuliko ekigere ekisooka ng'onaalutandika olina okwesibirira
ne weeteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe okisobola.